Dr. Kizza Besigye, omukulembeze w'ekibiina ekya PFT, People's Front for Transition, naye yavudde na commenti nga kusonga ez'okutaba suspect. Yavudde nagamba nti ebitongole bya security bigufudde omuze ogw'okutaba suspect, then ne bavaayo ne bagamba nti bano babadde bagezaako kubalwanyisa, babadde bagezaako ku resisting okubakwata. Wabula Dr. Kizza Besigye agamba nti ekyo kintu kirina okukoma era ogwo guba musango gwa madda. Dr. agamba nti okuba otya omuntu w'amasasi nga talina kyakulwanyisa, wamusibyeko embingu gwe n'ovaayo n'omukuba amasasi. Era Dr. agamba nti bano abasajja okutaba suspect abantu abateeberezebwa okubeera mu misango gya Nnagomola oba okubeera mu misango gy'obutujju baba balina ebigendererwa byabwe era babatakagenderere. Era y'ensonga lwaki yavudde n'agamba nti bano abantu balina okuvunaanyibwa, babatwale mu kkooti, babavunaane emisango gya madda. Era mujjukira bulungi mabega kwa oluvannyuma lw'okuttibwa kwa Sheikh Muhammad Abbas Kirevu, Police n'ebitongole ebirala bya security bavaayo ne bafulumya report ne bagamba nti omusajja ono kumukuba masasi yabadde agezaako kuresistinga okumukwata, y'ensonga lwaki bamukubye amasasi agamutiddewo. Wabula famire y'omugenzi naye nevaayo newakanya ebigambo bya poliisi byayogedde. Famire y'omugenzi bagamba nti ono omusajja bamukwata ne bamuteekako embingu oluvannyuma ne bamukuba amasasi. Wabula nabo bagamba nti beewuunya poliisi okuvaayo ne bagamba nti okumukuba masasi yabadde agezaako kubalwanyisa n'okuresistinga okumukwata. Era abantu abalala bangi bavaayo ne commenting kusonga eyo ne bavumirira ekikolwa ekyokutaba suspect. Era Bobby Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform y'omu ku bantu abavaayo ne bagamba nti no, luno lufuuse nga luyimba. Buli suspect, buli muntu gwe muteebereza okubeera mu misango gy'obutujju oba kwenyigira mu nsonga z'obutujju nga mukuba amasasi nga mugamba nti abadde agezaako kuresistinga kumukwata. Era Bobby Wine naye yagamba nti muyina ensonga lwaki mukola ekintu ekyo. Era Dr. Kizza Besigye omu ku basajja abaluddewo mu nsonga za politics, mu nsonga z'ebyobufuzi, agamba nti bana basajja abakola bino ebikola okutaba suspect balina okumanya nti bavunaanibwa emisango egya madda. Bobo obadde cooperation suspect ne mukuba masasi n'afa, genda mu kkooti bakuvunaane emisango gya madda. Oye Dr. Kizza Besigye bwatyo bwe yayogedde n'agamba nti si kintu kirungi nnyo okuvaayo n'okuba suspect amasasi. Era n'abantu abalala mu naddala mu ddiini y'obusiraamu bavaayo ne bavumirira kino ekintu ky'okutaba suspect abantu abateeberezebwa kubeera kwenyigira mu nsonga z'obutujju. Era nabo bagamba nti kiba kibi nnyo, lwaki omuntu temumukwata bulungi ne mutwala era asobola okubawulira information endala gye mubadde temumanyi. Wabula mu bwe mukuba amasasi temujja kumanya ki kye bazaako. Ensonga zo bwezityo bwe zikyali the buzz yogikwe tukyali okulaba naffe tukutuusaako ensonga ez'enjawulo. Era gwe atanaba kusubscribinga onyigene kwa deka notification osobole okubanga ofuna updates zonna wano kumukutu the buzz UG. Nawe aina opinion yo genda mu comment section osobole okubanga okomentinga kusonga nga bwe ziri, naffe wetuli okulaba ntukutusako esonga zonna 24/7 fe tubaawo nga tukuupdatinga kusonga ezenjawulo mu entertainment, current events ne sports wano ku the buzz UG.